Amanya n'eddoboozi David Sanchez aka Mr Social Media Monster. Mwebale kwekuumira nnyo ku Cookie Promotions. Mukola kyamaanyi likinga, commentinga, subscribinga. Olunaku olwaleero tuli ne mwana muwala Akankwasa Fiona agambibwa nti alina omwana wa Bean Gunter, naye okwosa eggulo Bean Gunter yavuddeyo n'ateekayo DNA results n'ayogerako n'eri bannamawulire n'agamba nti DNA results ezafulumye ziraga ziri negative, omwana si wuwe. Leero tuli na maama w'omwana katubuulire ebisingako awo. Akankwasa, ogamba otya? Ndi bulungi ssebo, mpozzi ggwe? Ogenda kwongezaako ko ku ddoboozi batulaba basobole okumanya ekigenda mu maaso. Omukulu Bean Gunter, mwavaayo ne mugenda ku DNA test, naye DNA test ezafulumye zabadde ziraga nti omwana si wuwe. Gwe nga maama w'omwana, mulimu okubuusabuusa nti si ye taata w'omwana, si gwe weebaka naye? Sirina kubuusabuusa wadde n'eddakiika n'emu. Era nze DNA test bwe zaavuddeyo naye nga sikola ki, sizikkiriza. Siyinza kubanga navaayo nga maama lino ebbanga lyonna. Nze singa nali neesiba ku Bean Gunter nga bwe mbiwulira, nandibadde navaayo ku lubuto ne nvaayo ne ŋŋamba ndi lubuto lwe biki ne mwesibako ne omwana we yazaalibwa, naye nali muwadde time nga ye. So nze siyinza kubanga nvuddeyo ne ntuuka wano bannaye nga seekakasa, era ebyo sibikkiriza. Naye nze kye nasazeewo nga maama, kandekere awo obonyaabonya omwana wange, kasita ekirungi taata we akimanyi nti alina omwana, n'omwana bw'alikula aligamba maama yanwanirirako. Kati ebirala ne mbikwasa Mukama, naye kennyini kammwesonyiwe kubanga nwanyeeko ekimala. Ku olwo lwennyini nnyini we twasooka okukola story eyo ne tugenda owa Bean Gunter ne twogerako naye, yavaayo n'akuweerezaayo ku ssente? Okuva bino ebintu bwe byatandika, ssente ezaaleeta omwana okuva mu kyalo ba lawyers be be bazituwa. Ssente Balooya ba Bean Gunter? Ba lawyers be batuwa 100,000 nga ye talina. Endala twamala mukubira amasimu ezaali zirina okuzzaayo maama wange eyaleeta omwana, n'atukwatira 70,000, ffe baayongerako n'ezaffe. Omwana yajja mulwadde ng'ali bubi nga toyinza mmutuukiza waka, ne tutuukira mu ddwaliro naye era teyawaayo wadde ekikumi kye. N'omwana baamuleeta talina wadde akagoye, era tewali kisente ze yali atuwadde mpozzi ezo 70,000 gye twamuggyamu. Ggwe osinziira ku ky'okugamba nti DNA test ezafulumye ziri fake oba tozikkiririzaamu? Ye yasasula DNA test? Ye yazisasula. Sizikkiririzaamu kubanga nze mmanyi ekituufu. Si byakwekaza nga bwe bagamba, kubanga naye muntu ne bw'oba weekaza otya obaako ne w'okoma n'ogamba kino kinkubye, naye nze mmanyi ekituufu ate naye akimanyi. So nze we ŋŋambira right now, nze wendi nga maama siyina kopi, naye nga bwe kityo bwe kirina okuba nga siyina kopi ya results z'omwana wange. Bwe bamala otusomera gundi ebyo bye saategeera, kubanga baatugamba nti baakebera ebintu 27, ebintu 27 ebina tebyakwatagana, ng'oli Bean Gunter ayina 10, omwana ayina 9, oli waayina 5, omwana ayinawo 4, kale ng'olaba nti akabulawo katono. Bintu ki ebyo ebimu ebitakwatagana? Tesaabitegeera. DNA test mwagikolera mu ddwaliro ki? Twagikolerako MBN. So bamala ogitusomera, omusawo ng'abipapula abizza mu gundi ng'abiwa Bean Gunter. Tutuula okwogera, tebampa ki nti oba bampe kopi. Nzirayo ku ddwaliro mbagamba, "Bannaye, nange njagalako kopi neetegereze." Baŋŋamba nti bo kye balina ku kompyuta tebifaanagana nako n'eno kopi. Waddayo nga Bean Gunter taliiko? Ee, aa, ku olwo lwennyini, kubanga yagenda n'avaawo. Ne ŋŋamba, "Eh bannaye, kopi kanzireyo nange bampe eyange." Ne baŋŋamba bo gye balina tefaanagana n'eri gy'alina. Nina kuleeta eri bookyemu. Ate nga be bagifulumya bo bennyini ab'eddwaliro. Bagifulumya nze mba mmanyi nti ebyo ebigambo baba babikolera ku kompyuta. So tumaliriza ne nkubirako era ku yankubira nga ntiisatiisa okunsiba nze mmusasule ssente ze naye ng'amazima bukyanga omwana ono azaalibwa Biniganta ssente ze yatuwaako teziwera na kakadde. Okwata ataano ago n'omwezi ogumu gwe yatulabirirako atuweerezaayo ebiri, esatu, ena teziwera. Nga agamba okunsiba. Okitegeera. Ne mugamba nange njagala ku kkopi za ki? N'agamba sigenda zikuwa weeyiye ng'omukyala weenoonyeze ekiddako. Kati lwaki yannyima gundi? Nange era ekyo kyayongera n'okunkakasa. Kati nga ggwe maama w'omwana, yavuddeyo n'agamba nti mumwonoonedde erinnya, mumwonoonedde time, era wavaayo n'akeera ku makya n'agamba nti n'agamba balooya be akwankwasa Fiona ansasule okwonoona erinnya lyange mu public. Gwe nga maama w'abaana ozaako ki? Okwonoona erinnya lye? Tewali linnya lye mmwonoonedde. Tewali era nze ekyo tewali nakya aŋŋamba kubanga nalabyeko ku gundi ye okwo ng'agamba nti yannyamba buyambi nga ffaani. Agamba tabeerangako nange ekitali kituufu. Twali tubaddeko ffenna. Okumala ebbanga ki? Ye zaayita ennaku bbiri gyali myezi ebiri. Kubanga gwe bala okuva lwe yajja okuyimba ku Latino ne tuddamu mu December. Okitegeera? Mulabagana? Eh, twali tutwala fine twalabagana emirundi ebiri naye nga twali tukontakitinga twogera. Kiraba. So nze ebyo eby'okuŋŋamba okunsiba namugamba tewali buzibu agende nakyo mu maaso. Okiraba kubanga nze mmanyi kye njogera naye akimanyi. Kati abazadde bwe baleeta omwana abazadde bo tebagambako nti tutwale owa Biniganta gy'abeera? Bazadde bange bo si basanyufu era ne taata akedde kunkubira n'aŋŋamba naye kati ggwe wali olowooza ki? Ggwe ng'omukazi omunaku atalina na ssente wali olowooza ogenda kulwanyisa omuntu? Hmm? So bo nga bo nze nagamba kanveeyo neerwanire ne nga bali mabega wange bansapootinga nga mbagamba tutuuse ku nzikiriziganya kubanga Biniganti oyo nali muyise wano ewa ssenga wange Zana ng'amuyise tutuule twogere naye teyajja ffe abaali beesitula ne tugenda ewuwe okuba nti ffe ekikulu kye twali twagala kikole ki kituukirire. Tewali wano eno amulwanyisa nze saavaayo kumulwanyisa twali tetwagala ssente ze nali ndwanirira linnya lya mwana wange n'ekika kye so nakyo bwe kiba nga kyagaanye abakazi batoba ne balwana ne bakola ne basobola okulabirira abaana baabwe nange kye nasazeewo okukola. Embu y'okwonoona time yange nga ndi mu bino. Fiona, tulabye omukyala Honarebo Minisita Nakiwala Kiyingi avaayo n'ayamba abantu. Watya we lukya lumu n'akeera n'abayita ne Beniganta, osobola okugendayo? Nze nga nze Naabadde nsazeewo ebyo sibiddamu. Okuze mwana wo? Eeh nkuze mwana wange nga ndaba neesibye nnyo ku musajja. Alituuka n'olwo oba ne ndowoozamu nti ayinza n'otutuuka n'olwo ne yeekyawa n'akukola ekikyamu olw'okumwesi olw'okuga kubanga ye akiyita kwesibako n'okumusibako omwana. Omusaayi guba musaayi. Luliba olwo n'ajja ng'anoonya omwana we Era nja kumumuwa siyina buzibu. Ate nga gwamukuzizza gwamutaddemu ebinusu byonna. Nze kubanga era ta omuzadde asigala muzadde, taata aba taata, tukola ensobi naye nze kantobe naye weluliba olwo nga azze n'omwana we bwaliba asazeewo omusonyiwa kubanga kati era omwana bino aja biraba. Oba giriba myaka emeka it's ok naye sandyagadde kuddamu kamuleke ye akuume linnya lye nga bwe yaŋŋamba nti talina kyagenda kukkiriza mwonoonera linnya kamuleke akuume erinnya lye nalyo eh, buli kimu eby'oku nsi bya ku nsi ti ajja tutuuka alabe nga mu butuufu erinnya mm -mm. Omusaayi guba musaayi. So kyekyo. Eddwaliro bw'atugamba kubanga yatugamba yasooka n'abeera ku ttivi nga bwe mwabiraba n'akkiriza n'agamba teyeetaaga DNA. Nange n'aŋŋamba tetwetaaga DNA tewali nsonga lwaki tugenda ewa Nakiwala. Ate na wayitawo ennaku kuba yali atugamba eno tugamba omwana tumumuwe abeere naye. N'agamba, kwe kutugamba ate lunaku lumu n'atukubira n'atugamba nze nina tayimu kati lwe lwaleero tayimu gye nnina y'eno tugende mu DNA bwe kiba si kyekyo temuddangamu okungamba eby'omwana yadde okunkubira. Ne tugenda kati ne tubuuliriza awo ku ddwaliro because kyali kya kutusuulako. Ne tumugamba waliwo lye batulagiridde ku MBN n'agamba nange lye nabadde ndowoozeza era ye yatusookayo. Nange lye nabadde ndowoozeza mujje. Owulira ne tugendayo. Yeah. Kati Fiona tulaba nti still era gwe tonafuna bwenkanya coz results wezakomawo bagana okukuwa copy yo nga gwe maama womwana still era Bean Gunter navayo nagamba era still omwana siwuwe. Obubaka bwo obusembayo gwe osalawo ki nga gwe? Obubaka bwange eri ani? Eri Bean Gunter oba ne management ye. Obubaka bwange obwensembayo okumuwa nze nga nze ekintu nkitadde mwesonyiye waba nga kyeyabadde ayagala mwesonyiye era nze nemugamba ye abeere eyo abeere eyo naye nga akimanyi alina omwana eno ku nsi either omwana yalijja nga amwenoonyeza oba ye okwekuba mu mutima. Kyekyo.